kade we kanisa eno era nkukwasa ebbaluwa eno okulemberanga omusumba olunaku olweggula ekkanisa ya Katwe Matters yatuuzizza omusumba waayo omujja Reverend Frederick Rubega ng'omukolo guno gwatandikidde maka ge nga gukulembeddwa mu bandi eyawereddwayo Oweekitiibwa Dr. Gasta Lentake. Gye buvuddeko waliwo ebigambo ebyali bibungeesebwa nti ekizimbe ekyazimbibwa ku ttaka ly'ekkanisa eno kya Dr. Gasta Lentake oluvannyuma lw'okulaba nti yateekamu ensimbi mpitirivu. Oweekitiibwa asinzidde wano n'akyasanguza nti ekizimbe kya kkanisa ya Uganda bwoya si kikye. Naye munzikirize kubanga olwaleero nfunye omukisa. Vice Chancellor wa Namirembe Diocese ali wano. Nsonga eyawukako ne Sabadikoni ali wano. Kanzire wano maso ge era nyimirire bwenti. Ekizimbe ekizimbiddwa ku ttaka ly'ekatwe kya busumba bw'ekatwe sebo Vice Chancellor. Ebintu bingi byogeddwa nga byogerwa ku Gasta Lule ntake. Olumu ne bakiwanze ne Saalongo, olumu ne bakiwanze ne Brian. Naye maso ga Katonda ekizimbe kya busumba bw'ekatwe nyinako kwagala kwange ne ssente ze mba mpaddeyo ng'omukristaayo naye sirinaako wadde akajiiko k'ettaka. Ekyo nkyogera maso ga Katonda kubanga bingi byogeddwa era ne mukama wange Westate naye wuyo waali ekizimbe kya kanisa kya busumba bw'ekatwe. Ona ategezeza nga sente zaateekebwa Katonda bwaziwaayo n'omutima gumu eri omutonzi we. Nebaza nnyo Katonda ansobozesezza okukola ebyange nga ndi wano. Siyinza ate kuyingira mu kintu kyateekebwa abakristaayo. Mukama wange onsaasire naye. Mbadde obwedda ndoozi okukuzza ebbali naye ngambye nfunye omuzinda lwaki nkuzza ebbali. Kanjogere maaso g'abantu bonna abeekatwe bali wano aba redi aba tivi bwe bali ekizimbe kye tuzimbye kya busumba affe abeekatwe muyimirire twekubire mu ngalo. Oweekitiibwa Ntakke nga yakulira ebyenkulaakulana kkanisa eno era yasinzidde wano n'ayanjula mmotoka kapiata ey'omusumba eyatuuziddwa. Ereetebwa okuva mu bondi kubanga baagikirya linze leero ku makya. Bwe tufuluma bakadde baffe bagenda otukulembera tufune ebifaananyi ebiri official. Tunaagenda okumaliza ebifaananyi ng'emmotoka etuuse emukwasibwe. Naalongo Sara Kalyango omukubiriza w'ekkanisa eno yeebazizza abakristaayo olw'okwaniriza omusumba omujja ssaako okuwangayo entakera mu nteekateeka z'ekkanisa. Tusuubiza okukolera awamu n'omusumba wa Reverend Frederick Rubega awamu ne maama ayingiziddwa mu butongole era akalidde mu ntebe y'obusumba bwa Matters Church Katwe olunaku olwaleero. Yesu oh,